Egombolo lekutwalo ojimani olina akawandiko kegombola bekusonga mu bokuze ekyo kusika gwate gwangali temutumanyira tubakoye nze ekitamu tubakoye mutumanyika nnyo Ssentebe wa district y'Wakiso Matia Lwanga Bwanika kabuze kata bibabugume ne director wa kampuni ya Imanela nga kino kiddiriddwa ono okulemererwa okwanukula ebibuuzo ebimubuziddwa Bwanika kyagamba nti abadde amalira budde era nga wano we batandikidde okuwanyisiganya ebisongovu. The fact is you are here illegally and you are criminal. Ekyo chairman kyayo. Mu negotiate na bomu wa masaje. This one is a criminal. Omuntu naanze ozimba n'ozimba. Ali wana ayogera chiku. Tumugambe wali ofuna gundi ya nema waitawo. Chairman. Egombolo lekutwalo ojimanyi. Wait, egombolo lekutwalo ojimanyi. Abakulembeze b'Wakiso omubadde avunaanyizibwa ku by'obutonde bw'ensi n'ababaka ba paalamenti, ssentebe wa disitulikiti balagidde kampuni eno eggalwewo okutuuka nga waliwo ekituukiddwako. Siraba nsonga ebeezaawo factory eno ku bizibu bye twafunye. Nze ndowooza nti tukozesa obuyinza bwe tulina tumugamba alekeraawo kyakola. Atari sitowalingewo nga bwe wali kuba lyetteeka lyaki. Kaakati nema gy'abawaabira nti yamuwa pamiti kati ebyo bibeere byabwe but in as far as the district is concerned njagala kibeere ku record. Baamuyimirizaayo wa buyinga talina kye yakoze wano. These people are just fooling us. Kati ogaba emirimu nakyo gigaba wammwe n'ogigaba wano agwayagala okugaba emirimu baganda bo tebaliyo nga tebakola. Ssentebe wa disitulikiti y'Wakiso Matia Lwanga Bwanika agamba nti tebayinza kukkiriza butonde bwansi kutyoboola nga batunula butunuzi era n'alagira abakulira kampuni eno okuyimiriza emirimu mbagirawo. Abako ba paalamenti omubadde omubaka omukyalo wa disitulikiti y'Wakiso beﬁtting Naluyima n'omubaka wa Nansana munisipaali Wakayima Musoke Ensereko balagidde kampuni eno okusigala nga nzigale okutuuka nga bafunye okunnyonnyola okutuufu nga tebayinza kukkiriza bunnanfuusi wamu n'obukuusa eri abeeyita bamusiga nsimbi. Buddala tujja kuba twetaaga kawo atulage ku bbaluwa eyo eyimiriza basooke batuwule. For us we shall need a communication from the TPC. When they sit, they'll now tell us a way forward. But as for the District Environment Committee, we are stalling this project because these are permanent structures, but we need to know if NEMA issued a license, what were the guidelines? What Tobazi. Osobola okubeera, osobola okuwandi okuteeka mu ntobazi omulimu nga guno omunene. Ekyo si kituufu. Era si kituufu era tukicriticizinga era fu omulimu gwaffe namutaika kugenda kubeerawo okuwandikira district abakulu ba district okubagamba ekinema nenema abali ne enforcement etuddaawo eri akatogo eyo mu ofiisi zaabo netasobola kukola mulimu guno naala DC anokoddwayo. Muumuza Emmanuel nga yakulira kampuni eno asambaza ebimwogerebwako nti yazimba mumenyi bw'amateeka era n'asaba gavumenti okumuyamba nga munnansi era musiga nsimbi. Bano era batuuse ne mu tawuni kanso y'e Bunnamwaya gye basanze ettaka mu lutobazi mu kibangirizi ekiweereza ddala yiika ezisoba mu 20 ne mu kitubulu mu tawuni kanso y'e Katabi awali kampuni ensimi y'omusenyu mu nnyanja nga bano boolulabye abakulembeze ne bassaako kakola tondeka nnyuma. Bizibu ebitukuddeko nga bannayuganda biviira ddala ku ngeri gye tukolamu emirimu. Naye twagala okunenyeza ddala okuvira ddala ku kitongole kya NEMA. Twagala okunenya abali aba barracks abali mu kuuma ennyanja eno. Twagala okunenya buli kitongole kyonna kyonna ekibadde kivuddeyo okubanga kikwekereza abantu abafaananako nga bano. Abantu bajja mu nnyanja ne mu ntobazi naye NEMA oba bagiwanguzi oba bagiwaaki tuli yatutwala mu lukiiko neyo netulaga nti tekola ki temanyi kigenda mu maaso kati tugizubudde amaaso NEMA eveyo gyeri. Ekyokusatu nti ne bwe babeera beefuula nti be bannannyini beekwasizza Buganda kye sisobola kukkiriza kubanga abantu abo baasooka kugobwa batuuze nga babba ebibanja by'abantu. Era bwe baali bayiwaawo ettaka baalinda obudde bwa local down nga teryakola teryatambula lyebbanga lye baamala okuyiwaawo ettaka. Babagamba dda okuva mu ntobazi. Newankubadde tulina okusomesa abantu naye abantu entobazi bazimanyi era bakola ebikyamu nga babimanyi. Naye ono kaweefube gwe tuliko tetujja kulekeraawo tujja kwongera okulambula n'olukiiko luno.